Bana Uganda, mwena mbabuza konti jambo, mwena rekora mwena, palo vafika ye Uganda ya fe, tusanyuke, fenanga tudamu jambo, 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 Afrika, Mungu, ibariki Afrika, digida, jambo, wasa digida, Afrika. Africa, ya toto sanze, na tuyomba vya fe mwano, bibere vyo vya fe no, akinyo kwe, tulagesa nyu wa magwe buka, buka buka e magwe, tikita, jambo, Africa, Mungu, ibariki Africa, tikita kwe, jambo, Africa, Mungu, ibariki Africa. Bizonto, Yema, Bizonto, Wacha Ema. Bale muli mutya. Tuli bulungi. Ngabo mbuzeko. Banga dene. Tuli. Chema yiku mikutu tuwela bao. Ovo tukula wakuwaka o na afo chema nyotu labi. Kana katunga kanjocha. Kana la kuwacha. Kariko nantumuli. Guma. Guma. Aguma alo. Bale bale. Mbuzeko. Mteko wako. What happened? Zino fumbido. Echo kubili. Okuteka yeshi ndunga si chirunji. Okay. Togabula mele mbi kutusa mukolo ndu hoteli egulawo. Yes. Otukendo okubanga hoteli iyo tojiriamu. Ngolya nawe temu ya muliranwa. Yeah. Katoteka okubanga osetinze bulungi noteka yeshi ide okusinzira ku mutendere. Okay. Ndinasemba okulebika ko wano. Mm. Watu walibana. Mm. Ndaba tuli satu. Ah, atusukana mutuli banje okusinga ko wano lwaki? Yeah. Kitwale nti eno timu esanyusa. Fetukola MDD. Music, dance, and drama. Kati chitu okubera ekinywevu. Yes. Kampuni ya ino kubange ino musinji kwetu de. Uh-huh. So si kuzimba nyumba muwawa. Ate tuke mareme nyeke. Mm. Ote kukuba ne timu. Tuna nabana, tuna neza akademe. Yes. Luwachi tuzina. Nti, kampuni yo nange ina jeraga. Ete kukuba kone jevude ni wetu use. Eli okebe okay, koje kolachi. Jeraga. Mm. Norwe nsongeyo. Tula gaba la ntusolo osolo kuzimba. Omusingi omulungi ne gutulako ekintu ekirungi ne kigasa ensi tulina okuteeka etafaali ku nsi eno Bizonto niyo Bizonto wetuli kati yes eina department meke n'ebitongole ebikola kinati ekisookera ddala music dance and drama jude ebintu bingi ngaba bw'otulaba waneeno yes buli muntu katonda yamuwa talanta nga iye ekyo kiri mu bulamu bw'ensi eno kati ono yewe obukugu bwewe buli ennyo ye musajja asinga okuba ne bass Wano. Omudodomi. Omudodomi. Wano muku, muvizonto binonti tugenda kukora. Kati ateka baka wabesi. Ya denga aba wakade katonunga ye musumba wafi. Ye mkulu ono gula ba wano. Musumba tukwani. Omuami ono. Ya de musumba na ya tufuasa ganyanyo Bizonto. Mkuogelele mikoro no kujiru ngamia. Otio. Ila ina timu ye neba ne tuwete tusobola kubalu jayobo na. No kutimba tutimba. No kutimba. Omuami ono nabanga ye chonaya chikola chi. Niyo Bizonto yava mu comedy group. Yes. Nefuka company, events managing company. Yes. Biyona tuli bagazi. Gwe twamenga tubadde n'okutanga tanga kunji. Mm. Wakati wo kuvanga ebyagwawo bimaze ogwawo. Yes. Kino tukibulire ensi ekitegeere mu butuufu bwacho. Okufumulwa. Ensi eno gye mulaba nzibu nnyo n'ebintu byayo si byangu. Yes. Mbogera ku macha n'ogoba omukazi nga teyetegese kunoba. Asanga obuzibu bungi okuddamu okubeezaawo ki? Obulamu. Yes. Kati naffe kye kizibu kye kimu kye twakola ki? Kye twasanga. Era Emma tetujja kukukweka oze wano leero. Utulabye kawe mabega wawo badde olaba interview wetubadde tutandika okuyita mu ki muwaaka tojja kwekanga nti experience yajja gyalina yange naye yes kati omuwala naye ng'ogamba naye akoze bulungi kubanga alina waata akaseera akatono kabaddewo naffe kati ate asoni eyakajja naye ajja genda aguma mpola ekyo kyatuleetera okubanga twagenda kasoobo mu kintu ky'okukola ebituuti yes. Kubanga ebituuti jjajja ananjulira byetaaga okubanga osobola okusoma n'okuyingiramu ng'owulira olugero ne lufulowinga ekyomukisa omulungi nti tulinayo wano akagero ke tujja okuwaamu naawe owulirize we kennyini otunuulira olowooze ku kintu ekyo so kati obuzibu twali twafuna bwali bwakwanukula nga jjajja tajja kunyanukula bwe muwakira batwakitandika nga nyimbeera sayidi eno ne jjajja eri ne tukola bameka kofe naye tulengejja tuleetayo omulala ne tuleetayo omulala tugende nga tukola ki kati paka tetwanyiga ne tugamba omanyi jjajja tukigaziye lumu tube n'ebyemikolo tube n'abiki kubanga n'eri
bana feri je twali nga fetu tende kata abogerera emikolo jayo ko fetu lwache tuitandika ni tutende ka bafe tuba tuli yao ne zileto nga atemu kogomu byo ene twakolagana nga naye mabegedi nga tuna bakuba mu enombera aye yanje zibali wo mula ntasamirirwa sendagira habati lerinya eranga mbasanyukide ko nnyo mwe namwe bale okubanga mutezo wa mukutu guno okuberanga mwana mwana je muri mutulaba nga mukama wange bwanyonyodde ani mukama wo we munene omwavu yaba mukama wa munne ocho ino okumanya sewa no buli omukama wa munne okay kati atewe muba bukuru oliye mukama wa fefe na wano ani mukama wame guchi muno ndio kumanya sente mbulira nga mukama wange bwanyonyodde yes agamba ndirira mukama wa fe notio nga bakama bange bakunyonyodde nti nyo bizonto twatandika kuvadda nga tukwatagana era nga tukolagana mu bintu bingi nnyo by'emikolo bino byaki kubanga bye nakuguka munze ndi director wa Kings and Queens Events okay era mu nibizonto era ne bankwasa department y'emikolo mumbere fana bwetyo naye nga je tutambuze ekintu bulungi nnyo nnyini ddala nga bagenda kubanga bomo munyonyole Queens and King Events nti bajja ne bakola omukago ne nyo bizonto okay. Ne tutambulira omanye business partnership chikuru obera unenga ateto inakulangira ati no bera nga tugamba yitu wachi kate tukwatagana no muntu ono ne tutambulanga zenenkola kino kufuna bulunje nyo kati yembere eyo obuli awuje tuchalina mu okusomozebwa nja kugamba open musabe mirimu nasina tukawe mirimu baji wa bwe mirimu jela gacho ka in fact nze chendo uza okala bulabi naga babo basanu kuwo mulimu kamba wo mulimu tobe kakako bwe kase eh okwagala mikolo atino okusanyu so abali batulabye ko batumanyi yena tonambuza neka nkusaleke ekirimi obuzibu bwatu kyali na challenge nene ngabo mutulaba waneno tukyali namu obuzibu bwa omuntu okumanya obuvunanyizibwa bwe obukola ki webuli nti olunaku olwalero ngabo mutulaba wano kyebayita music dance and drama kitwalibwa omuntu omu drama nga taliko music and dance kyamani wabyo ye mukuru yego okola ki tamanyi vuna era bwatandika okugenda bwatandika bya music na soka nga njagala muyingira nenga bakamuleke kuba kyasinga okola ki okola nga omusajja oyo akuba engoma omusajja ayina eddoboozi kakati nempanika omukono nengamba kakati kyosanga nga tukubagana omanya bwemba nagambye nti kakati nze atenze wa dulama toyingiza mu dulama nawe uliriza kyenkola ki kyenkugamba nti kakati bwe tutunulira ebitambiro biri mugundi yachi ya durama kati kitegeza ne bwabononga yakozaga manjagala kantu ako tukakole bwetu tya kati atowe music and dance bwajana wabule no mutandiko kola chi okukubagana era yes. Chechi ntuche chimu cholabye ko lunako lwachi olwalero chetusaba katonda atusashire mwerunga mempola eh tujja kwerunga myakola mpola bwe buzibu obunene bwe tulina embera tewadde mbi aha na ye bizonto embera sofa ebanga lye maze nabo gamba kabanga akufunye ewezi wana kubiri era li babanga nze siri nyoma ngo okay oli mutofu amanya ko gwani nilizamu bapita ne chemba hasfa na chemba hasfa sebo mubuze mufumbo kwa wa sudani ze ema utandi so kuntama nga siri eh waza je mu sudani ndabo mfanana ndi baba bambi rwabuduka vunenga ndi mulala nyoku laka mama oye musu amanya nze ishaka ishaka msoki matuvu oh uno msudani yenyine ndo baba sambwe si ishaka ishaka toso bara kwa msudani msezi za basezi ndio ilinga ishaka ishaka e sudani tisa oba wa msudani mlimu etika litegeza kana kanga makunyenye ishaka e sudani kitegeza kidalo cyante eh obugare akora kubyobusa kagati boliwo akageroke made munyimbiramu kempulide munyimba simanyanga akomula enimiro yo kubuganga chenkane linga yakubuganga basodeje yayi nimiro cheje yo kubuganga tujitemu tujitemu yes nimiro weli wano kana akagero katoka kuwe karubesta ambiro cha nimiro kangazwe mburunji gaziwa mugaziwa musumba agenda kutuujira musumba tuujire musumba tuujire Tuli set. Wewe ataka sto gamba. Go. Aha. Ai. Tugambe tia ye. Where is you? Ai katonda wa fe. Gende. One. Aha. Ai katonda wa fe. Nanyini sowe chisa. Tonto no toze jori. Tule se sara ya fe.
Tusoka kukwekaza Fenga banyu bizonto Obo kutukuma Nutuwa obulamu Tusalira yukada Ensi ya fenu unji Mukama je watuwa Jize buja tata Tusalira bona Rambia batu wagira Mwebali kutuagara Tuwasimye badia Abakora kutipi Sakone zile diyo Eka kawa imbi Tuwasabide mwena Bako media nizi Mwena tuwatumide Nafe mutuwa nilize Tuwewe umudara Bizonto muri mutya Mukama mulungi Ekisera chona Mukama mulungi nyo Kate tunatandika Nugera mwarelo Mubasawa mukirize Mutusonyi we vyo na Ketuze tukola Matunyiza wamu Banafe mutusonyi we Muntu asobya Kwele natuveyo Kuzo kuchitulese Muntu alieyo Kwele mikwano Sembe za katebe Kwele mikwano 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 Awuru atuka Awawa barenzi Bari batano Awa kuchalo chimu Erecha recho Achiti wabavu Eraba renzabo Awawa kuchalo recho Baru mwabu avu Naweka mwesi Katiomu kubarenzabo Aiti batobisa Yari ave masaka Okusanga wabu Narete chiteso Elimi kwa noje Yabai tabona Mbatura wamu Wansi womuti Elatu uzoruchiko Obisa masudi Yari chiamani Domo ulanamundaji Daisi chiamani Nsima nakukunyeda Ima mkuru ya de Asande chasanku Yari mkadedara Nemagezi kabelege Yari mwabuzi Tobisa masudi Yarete chiteso Titunonyeyo senti Mungari ya na Tusonde mpora mpora Tuweza kakade Kwetuweza kakade Iyo nye mweti Tuzikuwa terumo Kukula yetaka Yika ya demo Tutandikirawo Katifenabali wo Wakiriziganya Tutusonde senti Kukula yika Netutesa angabe tuatesa Kukula yetaka Tusime koru suku Kukula wavu Na ingabe tuatesa Kukula tuakora Tuatandiko kuroza Kukuje ndukusa Nebatula gili rechagwe Awale ndukusa Wakwate nkumbi Netusime vinya Erebi nyoru wagwa Netugeda kundukusa Doma ula namundaji Yesi kule ndukusa Yesi kusa Kasanda chasanku Yesi sime mvinya Oro magezi kabelege Nara vinyo rusuku Nga yasari lebi toke Okutaka yovu Oro suku ruakura Yesi wa matoke Ya lulama Yego mbo rusuku Oro tobisa masudi Nara nyaka tare Tu inzo kutunda Amatoke gafe Kati oru nakurumu Mwai tulimu nimiro Nga tulimu kusawa Tobisa nareto mbozi Mbozi ya tobisa Ya jiza domora Anti ya liyabi abufuzi Akita miyagala Muna nge recha dirira ema Ye domora mundaji Recha dirira ema Ye domora mamundaji Okugoba tobisa Okuda musuku Ourira Mpulira Na yenga tobisa goba goba Ye alake jiteso Choku gure taka Simbolu suku Oyo munange nga bagoba Bava mulusuku Kati yadda masakeyo Alima mchere mulwela Waito omwezi gumuwa swa ema Matobisa agenze Domo la namunda jiyomu Na atoniko kunyumia Embozi zebi obufuzi Ezako na tobisa Eremu kuzinyumia Mavamo akabasa Polisi yadja mpora mpora Neti wenga kulusuku Nekwa atabuli muntu Alimu lusuku Nganyumie bi obufuzi Bava wakakoro na Ewe munange emo kukakana Nabu sechita ria Omanyi emo lusuku wa feruri Wali wabanyi Nga makastoma abafe Awagawa nyeho Uduo kubaguze mmele Kubeye nunji Katiweba ulira maulire Kiba nangini yusuku Jebagule mmele Awatute chitalia Jebatama nyo Awe mumbela Uduo kukakana Awatu vide Uduo ema tibatuwe imilira muna nge Eloru hava mkomera wetu Wafuka wamanyi Ndabuli musubuzi Yeyu nalusuku wafe Yatu nda matoke ema Ndufule simbi Orodomo la namundaji Nagaba mkwane kwe Nsima na kukunyeda Awanike sente Uduo lagu agambi wanika sente Agambia anyaba wanika sente Na kukunyeda nsima Kumbe bari bapanga Kakodio kakuba Uduo la ema Domo urono ne nsima Bari mbiaka jimu Ngane naku ya baru machechimu uchulira Bakuri ya wabu Kababele makazi Ngabali chikuro
Okitegedde? Ekipulo kimanyi. Era kyavaamu. Nsiima kya sanku. Yafukira ddala mpisi. Ng'alya biryemu. Eyo yonna kati tuveeyo Emma. Tudde ku lusuku. Yatereka ssente. Ezaava mu lusuku. Byamala ne bimutabukako. Nga domola azeewola. Ate nga domola bw'azeewola tazizza. Nga nsiima mutya. Okubabanja ssente zaffe. Wemadebu. Mpulira. Twakanyanga kimu. Kubuuza muwendo. Kati banange ziwezeewo mmeka. Tuguleyo awalala. Nga batubuuza ekibuuzo. Kyobuuza ng'ani. Awo ekyaddirira Emma. Nga domola ne munne. Nsiima kya sanku. Batuula wansi. Nga bayiya pulaani. Kutugoba mu lusuku. Bakwata ssente. Ezaali ku akawunti. Ne bagula bbulooka. Saako omusenyu. Ne bagula seminti. Bazimbe ekikomera. Tebaakoma awo Emma. Ne baleeta fensi. Sengenga omugomo. Basibe ku lusuku. Ssente zaasigala. Ne bakolako embaga. Ne basaawo omukazi gwe baawasa. Ne bamuwa obukulu. Twagenda okudda. Tusaawo olusuku. Nga batusaba bitambuliso. Kufa ate kiki? Ndese batugamba biwandiiko kye kikulaga nti ate wano inawo. Oli wa wano. Gwe nanyini wano. Banange nsero Emma. Giraba edduka. Domola yatabuka. N'amyuka amaaso. N'awamba olusuku. Tetwasimba ffenna. N'alusaako ekikomera. Wamu n'omukuumi. Ate nga omukuumi. Ye mukyala we. Nga ne ssente z'embaga. Ezava mu lusuku. Tetwasimba ffenna. Eseeno nzibu. Kasanga kyasanku. Yadeyo mukyalo. Alunda mbaata ze. Nwagyaji. Magezi kabenede musajja watu. Naye ali mukyalo. Yiya bulamu. Emikwano bwe gityo. Bino bandibye kaberege. Mukyali muto. Naye kyasanku. Kalomba waki. Mukobanga mukadde. Tasobola kulima. Lwaki temwamugoba. Mutandika ennimiro. Era tubategeeza. Tuzikoze ssente. Ezigula ettaka. Tusimbe olusuku. Okuva ne leero. Tutandise ennimiro. Ng'ennimiro eno Emma. Erimu ebyenjawulo. Mulimu ebitooke. Ebika ebyenjawulo. Mulimu gonja. Mulimu bogoya. Mulimu ndiizi. N'ekivuuvu. Mwe bakasi toma. Abanaagula mu lusuku. Mubalinze mujje. Katulinde amakungula. Wabula mutusabire. Tumaleko n'olusuku. Lubeere lulungi. Tuleme kubanga luli. Naye domola. Ddala oli domola. Olwo olugero lwaffe Emma. Mubeere bulungi. Tuwulidde bulungi olugero. Domola. Tobiasi. Olugero lukambwe. Olugero nga lukambwe nnyo. Si lukambwe. Gamba olugero nga lw'amazima nnyo. Bweyutuwe lwali. Ekibuuzo nti lwaki olugero no musaawa zino mulinga abadde bulandinga neera tulinga abaddamu okusituka butaate gavumenti bwe yali ejja mu buyinza bajja mu 1981 naye era ekyogenda ku sipiiki ng'omukulu aba n'agamba bwe twali tulwana buli kaseera ne babeera mutwalwana twakola n'okutuusa olwaleero kati bino bye tuleese bino ebyaffe byo birala emboozi naffe baitunyumiza bunyumiza abantu beexpecting ekimu season 2 season 2 eno kubanga tugitolenga season 1 ya miezi mukaga giweddeko tubadde mukwetereza amazima bannange nammwe mutulaba tubebaza okutuwagira waliwo ekintu ekisinga okuluma kiruma nnyo ne jjajja Zonto otajja n'agamba maybe the balakinga content ekyo ekintu kinene kati kankubula ekinene nnyo kirina obuzito kinene kwategeera bwozuulaasobola okutegeera nti kituufu naye kisinziira nti baagamba balakinga content aba ategeeza ki tebaina bakutuwa naye si kyaba ategeeza oluusi muba mukeereye nga vidiyo mutaddeyo leeti naye ng'ayogera kiri abantu beetumiikiriza abantu balowooza ndi queen ye maama waabwe ng'ate tebamanyi baawano queen waba mugagga atya si maamawo kati ffe yeffe ababo bw'olaba nga ekintu kyetuleese si kirungi don't come nze nakola ku radio emyaka 18 n'ennaku 15 n'ekintu kyo nagamba nga abantu bagamba nti kati mwe simba muwe mula nnyo agamba kituufu naye radio za church gye ziri kati gwe genda owulize eriwa genda kuya church eno gireke kubanga nina abangoberera abanjagala atanjagala don't come nga tonjagala ennyumba emu tekulema kukola ki kwewala ku social media kuliko ebintu bingi genda ku by'oyagala nange abawagizi bange abanjagala bajje full stop yes but generally wabawo abantu oluusi baba basuubira mu bantu tebafuna buzibu nti batandika okugeraageranya ne bagamba nti katandika okugeraageranya tulabe baani abasinga so kyandibadde kiri beta okusooka n'ofumitiriza nga tonnabakola ki kugeraageranya ekisooka abamu bagamba mukompitinge muvuganye kituufu tusobola ovuganye naye nga mubyanjawulo ate oba ovuganya naki kubanga ife tukola ebituuti nabali babikola tuyimba music ono wakwaya nabali bamuyimba tuyimba music owebidongo tebamuyimba kati awaliko tukompiti naye nga tubasiima ebbanga lyetwamala nabo ebintu bino eno wali mukusooka ng'enjawukana zino zaakabaawo twatuula ku tebo
Nitugamba tugenda kola tutya ekintu kyaffe kuba nkisobola okutambula ekitambula bulungi nnyo nnyini ddala. Twagunjawo ebintu ebyala eby'enjawulo ng'ekyoto n'ebyala bingi nnyo. Era byonna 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 abantu bonna babirabangako bagamba nti bulijjo mulinda ki? Okubitandikawo. Bulijjo nga tusuubiddwa bino ebintu ebifaanako bwe biti. Era otambulako gy'otambuddeko eyo ne bagamba banne mwebala okutambuza ekintu n'okuwanirira ekintu okubeera nga omwana omwezi ogumu atambudde alinyanga mwana wa myaka 5 wa myaka 10. So nze nebaza timu eno kubanga ebadde so cooperative. Yes. Nti buli kye muleeta bakiwulira bulungi nnyo bawuliriza era nemubeera nga mutusobola kubanga towulira kigambo kigamba nti simanyi mumufumba kyeyo ki kye muleeta simanyi lwaki mukompiti kigambo kino tukompitinga nani kyenga tulina kutukompitinga naye kubanga betukola binene ebintu tubeddala tulinyanga faabeera bafekafeka kyenkana ku kintu kino kubanga buli wotuuka bagamba ddala amazima mutambudde bulungi nnyo tate nga fetulabanga batina kitambudde ate ka tubagambe tute tusimbudde leero ekyokubiri mulongo bwogeregeranya ebintu byetukola leero nodda gye twatandikira nga tuyingira comedy store nga tusimbula olugendo luno lwe tuliko leero toyagala kulaba ku waka gwe twatandika naye ate twaliwamu comedy store twabadde tugenda comedy store kituufu naye wali yateekayo sente yateeka ti nze ndi musajja mukaja kwogera nze nga sinabakutuuka ku kyakuba bateekayo sente nateekawo ebijinji comedy store bwe kirituuka ekiseera ekyo kirikola ki kirituuka naye ebbanga lye nabeerawo ne bye nafunayo bimmala ndi mumativu ne comedy store ebbanga lye namalayo ne bye nafunayo bimmala pozi bano tujja kulwana ku lw'abaana abapya nabo batuukeyo tugenda kutuukawo twasukkawo comedy store twasukkawo levo yaffe tekyali yaawo naye ku lw'obulungi bw'abaana bano nabo batuukirizekawo balabika bo balabanga kyamaanyi nnyo tujja kulwanula abaana nabo tukola ki tubatwalayo tebalina buzibu omutika talina buzibu wali akola pulogulaamu gwe yagamba nti abateekeko ku pulogulaamu atatuteekako anti ade akolagana neddoomoola ati nze nna okubulya otayagala kubulya nze ndiaaaamugamba natera okufa kati nze naga atanatera kufanwana entalo omanyi jiolwana nze sikyalwanakaddiwakiriba ekiti omukiga ayagala nnyo tugende ku stage tukole omukazi alex muhanyi alagira alina okuteeka ku pulogulaamu amugamba awo bateeke ku ki wakiri nga boosawo unakani emu wiiki emu ne baddamu ne bajja tugendayo agamba kale nyira bateekako paka leero era tujja kusindikayo nokubona yakulira tiimu ya reserve ono yateekayo sente n'aziwa ono lwa nsonga ono atutye tusingana ku stage emu naye kiki wadoka ntukompitinga naye domoola yateekayo sente n'aziwa ono tuleme okujja sina kyenvaako bwe nkyogera ate ogenda kunkolaki yateekayo sente ewakaleera kidomoola esaba zonto yateekaewakaleera sente tuleme okugenda comedy store owamaanyi kalajje wamba ekituufu kyekyo yayaya naye comedy store ekituufu tukola era twebaza abatuwa emirimu emirimu gitambula bulungi ate nga nkubuulira bwe nti lumu omukiga agenda kutuyita naye nze nkubuulira ketulinya esho yaffe yasooka obulamu bwa bizonto twatandikira comedy store erugogo ku sho yaffe yasooka nambeji tuli baana ba comedy store ontegera bulungi naye nkubuulira kebalikola mistake age ne batuteekayo show age nga nabali gye bali balifa tebazeeyo kulinnyayo tugamba kuba ebivulwawo ekituufu weekend zibalezo zitambula bulungi olusinga oluse gye tuba tutalinaayo show nga ya new bizonto wakiri wabaayo omukolo naye nga tulowooza gye bujja bigendagenda nga bikola ki omanyi waliyo season emikolo nga tegiriyo n'ebivulu nga tebiriyo naye kati bubaala kiraabu bwe bityo kubanga tukuba ne band music akantu kafoolo olinayo
By the way, can you come and come with Doctor Richard Senjobi? Doctor Senjobi Richard, to go get the Tonga do Kaweka Pokoro, Fenga with Tuli. Musuma, let me the room, Banga, Tujamova to Netwekaza. And if you know Musuma, Tuli will be younger than Mukman. No, Kubanga. Okay. I go see my woody. Never saw another engaged body move. Sandica, I'm going to go for Sovirako, Benebito, Tibiabu, Lunaco, or Gan Bizonto, Sovirako, to get number Julie Zoruarero, to acquire the team of Mammy on our son, Aramuno Man or Wara, Mabagan or Kuri Ramu team, we call an interview. Kuba Julie Zing, Abagan and Fabian Yawuro, to Agaro Kuragavan, to Tarkola da. Mwenye bintu ebili munda mufi. Mwenye wewe chitunga omoli chintu echo kati yoyaribi uma. Kati yonari interview ato naribu ino. Kati tuli wano ilanga abantu abenja uduma inechiche. Kati yareche nakola. Mbaku radio. Nensige nsigo. Noyo wa Simba. Noyo wa Simba. Nono. Jari. Kumbi ya nona ringari yu. Luachi. Tuwaga lo kulaga. Jarana buli omwa ina wasoro kubeira. Kati ya wakorenga wa mauli. Wadembo kuje uo mulongo. Na gamba kati. Tuwa uli deko naga. Na kujeko interview. Babila kubile mawe lecha asobola. Tuwa wa mikolo. Oyu wa music. Ono wa research. Ono wa gundi. Mwepe da wanga batuwa domats. Andi ya chukuru chidiwe chiti. Ensi yona. Ekoli la kumirimu ja mutwe. Yes. Uganda yafuna okusoma okwekisiru ndio muntu ajiza papers ngati zikugasa no unzika ngero genze kuera kuera bwizi yes ugeze rombuza kubekabalaga kubekabalaga brand shoppers kiriza tubebazera brand shoppers yabate mune bizivi enda kusoma eh waswa ema yatuwa bino abadde mukke katona yes na ye muso okumusabira isara bambi tukusabira isara omusumba sabira yo mulwadde brand shoppers ngisabire kati shoppers omukuru wali omukwa kula brand shoppers omwami kale bulunji. Hey, mukama katonda wafe tuje kama mikono jo omuchala wa brand shoppers ekabalagala mukato na vijango yongero kumubera nga omwami mulwadde jangu okwate kuwa abaluma kubagwe musawo abasawo mukama tuna vegoma nyiwa abasinga okuluma jangu okwatao asolo kusuka bulungi akuwera obujulizi nti guwa muonya ekyode kyali kimuluma asolo kuzibwa obulamu bwe bantu manje bengwe okulokoka okuda joli okuita mukuona kwe kuwa Yesu Kristo tukusabiye amen jaja ndawula tutadde ko sala tegwe ah jaja ah tabikati kati ngasa aka yanyenga bakuwa wama bajaja mbaba Mzimbasude. Yosa to yanziza, fetwe bazoku. Wewe bale kutubelera ngao. No bidawo. Mubitu somo zabyo na tulabire nnyo nero. Wewe wao. Eh, maatuwana ko nnyonga tutandika. Twebuza amu na jaja zonto olusente buza ne feba ni be bakwadda akakadde tugende tukole mu college yini. Feba wadde ensambu tugende tukole yini. Tugamba olamanga kinene. Era mwako kenyagalo kwebalizamu bulaza wange. Saba zonto chidomole. Nti hata anoge ya ntwarako na hata anoge na mtwarako fenani tuwanyisiganya. Buli omwa inache chimu yambi okutambula. Buli omwa atambula. That is it. Mbata dizingezo. Kare kare.